Wana wadede ingula msiza kamanya na hitupo usimapita kuja sima muomi ya katupenga tutunulia ingeri josu kupenda ngukejesa musu zubudu yo opache tuwa nisela hivu waya nebelanga nene bulunji nebelanga mtima kwa mbogo ngalumami yo mwana wadede wanza jike jesu tia nubelanga tuchali muami anyome wa tukenabanga tutunulia ingeri josu kupenda ngukejesa Geje samu wa ya fenu Nebila ngele stronga ngumu Ngele soldi Nchidamu Ngele soldi Siwe ya kube na nge chitufu Eimi na ya tenga ngovu Obangi elewela Onakurawe katusome Ngele joso bila ngugeje samu taka wafoyo Abinenga mnene bulunji Ngele sorele Obanga mugumu bulunji Mwana watata Okuwa atachatwanise magejo oil owa oil wa magejo ono Nobela ngofune chitipu wa vaseline Obeti sigocha vaseline kate china kawo Okuwa atamagejo oil ono nobela ngomumixinga mchizigocha vaseline Ugena pa ngofune chitipu wa fenugreek seeds Owa fenugreek oil Obele ngomumixinga mu Eche mkubyo chofu na chovu okozesa obofunye fenugreek seeds zovu okozesa making a sidemo powder obofunye fenugreek oil gobo okozesa obofunye oba olive gobo okozesa naye mulungi nyo naye kisingo kuba ekirungi okozesa fenugreek buli wofuna kuli okozesa fenugreek ono astro mubiri guneno nangu yambako okubeera nga nkola ki gunaanuka oba ngaomubiri geneno gweyongera oba growing kakati kwata vaseline obitabulemu bulungi okumalira ekikazonga abiri otandika okubeera ngaomasaagi nga zubudu yaffe eno zubudu tugimasaagi ng'okuva eno wansi nga ku boozi nga wetugisika wetugiza maaso obunfuna omasaji nga zubudu eno okuva eno wansi ku nsigo n'obeera ng'oyambusa okumalira kika 15 nkiddamu okumalira kika 15 okikola emirundi esatu olunaku ku makya kiro n'eyakawungeezi oba ne lunch time osobola okubeera nga ofuna ne vaseline oba ekizigo kya tiptop n'obeera ng'ofuna ebikoola obukoola ebyamagejo n'obeera ng'obisekula bulungi naye tobyanika n'obeera ng'obimixinga mu kizigo nga bikyali bibisi then nabyo n'obeera ng'otandika okwemasaajinga naye nga tonnaba kwemasaajinga funa akaziga akaganda osooka oteekeko akaziga ako w'omaliriza then masaajinga w'ekiziga ekyo ky'okoze ojja bbeera ng'ofuna waya yo nga nnene bulungi ng'eri solidi bulungi nga ngumu bulungi ng'enyumirwa omukyala nga mpanvu ekimala nga ngumu ng'ate ewa vibe oba onfuna munnange buli w'obeera ng'olina mutaka omunene amiima bulungi omukyala omukyala ne waba mugazi nnyo ono mutaka omunene buli oba omuli w'omusobootika wansi eyo alina engeri gy'abanga amiimamiimamuko buli wekubeera nga muwanvu kukoona bulungi wansi eri oba onfuna munawatadde omutakula wansi ne waki ne waggulu n'abeera ng'akola ki ng'anyumirwa mwana wa taata osobofuna ebeera ebikola by'amagejo n'obeera ng'obyanika n'ebikala n'obisekula then n'obeera ng'obiteeka mu kizigo osobola obyanikira okumala ennyanika ssatu webiba nga bikaze bulungi n'obisekula bulungi n'obigattamu mu kizigo kyo then n'obeera nga weesiika naye eyo obikozesa nga gwe ekituufu oli travola oba oli mutambuze nga bijja kukalubiza okubeera ng'okozesa buli kaseera osobobeera ng'obiteeka bulungi oba obitegeka bulungi n'obeera ng'obikoona omala obikoona n'obitabula bulungi mu kizigo kyo bijjaba nga bikumazaako ebbanga nga tebyonoonese oba nfuna mpitako gya sema n'eddagala nga ntunda ebizigo ebibalansi ng'olususu ntunda ebizigo ebijjako enkovu ntunda ebizigo ebijjako injection hose ebituli by'empiso kabina ntunda lucky oil ng'omukyala ng'ebisiraani bikulinga ebisiraani oba eddagala ery'omukisa tulina ery'okunyookeza tulina eddagala ery'okwesinga tulina ery'okunaaba tulina eryambulula ku buli kisiraani tuyina mwana wa daddy nga gwe bakwenderako bwereere oba buli basajja bakwendako bwenzi mwana wa daddy ng'olemedde ku rujja mwana wa taata ng'ekibulinga gwe basala ekitambo oba oliko ebitambo oliko amajini obwavu ewuwo tebukyaluka mwana wa taata nga gwe ekituufu ebibyo bikoze ki byekutte bawala banno babawadde ebirabo bevuga naye kulemye wadde okufuna omusajja akutonera akagaali akoze ki aleme jangumenga nkuwaka
kala oh bakadagala akomukisa weddabulenga go omukyala omukyala kapito we abawa kwefaako beranga wefaako oberenga nawe onyumirwa mu nsi eno tutunda eddagala erijjako enchacha tutunda eddagala erijjako black knuckles obengalo zikonyi tutunda eddagala erijjako envi nga kutufu kutufu omanga zikutuka dweli eddagala ezikuyamba kukubera nga zikula ku speed eya yiri yiri tutunda ebizigo ebikola kabina wamu ne hipu n'ebisambi tutunda ebizigo ebikola kyetwandiyisa amabeere ebbeene eyidde buto neriyimirira mutima gwa mbugo mwana wadali nobyanga oyina ebbeere nga tutu bulungi nga liri solid bulungi nga linyuma ensigadde ndikoja Sema neddagala nga ntunda kabani akakuba majini entunda eddagala eri cleansing omubiri ntunda erya weight gain entunda erisala entunda neddagala lyosobera ng'okozesa nerikuyambako okubeera nga sente zeyongera mwana wa dadi sangiwa kasenge ku lukudu lwenako katukola delivery mu nsi yonna mwana wa dadi ntunda full package elimu ekyogo wekiti oba erimu emiti wekiti erimu muweebwa ku omukyala ataweebwa erimu lubba mutima gweyagala kubeera ngaobba mutima gwa bbaawo oba anaabeera ng'alowooza kugweka bananga nga waakola azeetanne muzirya mu babiri mwana wa dadi ntunda eddagala lya muzzanganda gweyagala kubeera ng'oyunga oluganda wamu ne bakasitoma abaabula ntunda ebbombo mwana wa dadi weeriri ebeera full package egiramu kayaayaana olwezaka ne olumanyo olumanyo waaki tuluteekamu asobole okubeera ng'amanya naawe obeere ng'omanya ebiddako nebiri damu mwana wadali ntunda natural skin balance cream ekizike ekibalance ngolususu ntunda boot and hip enlargement cream ebizigo ebikola kabina ne hips mwana wadali erikola entumbwe weriri nobango papaza upapaza ntunda eddagala lijjako binamakula nenkanyanya mwana wadali ntunda steaming powder oba powder a steaming awanse eyo nebanga eri tight atenga ewunya bulungi ntunda water low herbs eddagala lyamazzi kali akapiso kanigaserera mwana wadali weegalizi bena ku bbiri okubeera ng'olaba enkyukakyuka heya growth oil wali gwayagala kubeera ng'osoftening osuwa eri ly'eddagala nsangi bazana ku lugudo entebrod nga sobo nkubira ku namba yange 07064603 76